Kuba semateka, akawailo chinana mu BDA akatundu akokusatu, akulilo luduru wabula government mparlamenti. Owekitu wa Mathias Mpuga Nsamba unakule gulo, yalonze ba minister bagendo kula na be mirimu mu government ya HCKirize. Aba wele dobu vuna njizibabu nababu kiliza, elawa na umogezu wa National Platform Joe Senyo Nyiwa Sinzide na tegeza. Nti abalonde dobu nababu ina mobu esigwa, nti bakola na obumalili voku weleza banna Uganda. Abantu bafeba no, tubaina munyo esubi. Nti bulikisele baje kubanga bafulumia policy alternatives zizi no. Government inzo kugano zikoze sana efe tujaziteka kurecord. Senyo nyagamba, nti bananchuka chuka bakiriziganyo koze sechifocho nache bafuna okununule gwanga. Wadenga bachimanyi nti bakuchikole la mkusomo ozebua. National Unity Platform yesinza babaka abanji mu parliamenti. Choke bifo bino ebyabadde birondebwa ne bibino kuri UPC. FDC, Democratic Party, People's Progressive Party, sakaba itamu kubana mnigina na inga bakiririza munchu kachuka, na boba wale dobu vuna njiziwa. Abamu kuba wale dobu vuna njiziwa, Rose Fortunate Nantongo, mwanachibine cha Democratic Party, elaba singa gubadi tibalo uzako, ntiasobulo kue wabu vuna njiziwa bonoro emi akaje, gata kaka sela kama zemo biobufuzi. Nsonga esingo bukulu si ya miaka, kubanga report jogendo kuwayo, na woyimira wongo waliwa miaka 18 naye nga abantu bagira bamwa magezi bagira bamwa makulu ebejja kuyita Nantonga agamba nje kifo kino agenda kukikozesa okwongela okusakira bannachotela abamuteeka mu bwesige nokwongela okulwanira wamu ne bannanchuka chuka abalala okusobola okuteeka wo Uganda empya kubanga kino kifo kye bampadde mulimu abaana mulimu abakyala mulimu abakadde n'abalimu obulemu abo bonna abantu gye bali ekyotera kati wemba nkola emirimu gyange nga nyineno ministry mbanso walira dala okubatusa ko buweleza mongabanya yebifo bino ruddo lwabula government lwalonze ba minister batono kwaukana ko ne government belina elawa nabavubuke mvumulo abayingide parliament omulundi gwabo gusoka amanyaga we galabikide kulukalala ekifo chonje kiriza ndi mwetegefu okuweleza banna Uganda mumbera yonna esoboka okulaba nga tubatusa ko buweleza ekifo kye bampadde nkisobola era nka kasaba na Uganda ntisijja bawaswaza ngenda kubera omuweleza omulungi kubanga ekyokola nkimanyi fe tugenda kulaba nga tuwe ebirowoozo namwe banna Uganda mujja bira banga tugenda kufuukula ntulwa natekewo ne policies ezenja uleziyamba abavujjiriza okweyongera mu byemizanyo kyokka ababaka ba parliament basanyufu olwengabanya yebife yakoleddwa oludo luwabula ku mulundi guno Chokabano, omuku bannamateeka aba Democratic Party yelanga mbaka wa mitiane ya maselengeta Richard Lumu, abasabye, ebifo bye bafunye bireme kubera bize kigendererwa ekinene ekyokununula eggwanga lyonna. Tubagezezzaako nnyo okulaba nti buli ayina obusobozi abeerako obuvunaanyizibwa bwakola. Ekitabaddewo mabega ng'olaba omuntu omu ayina obuvunaanyizibwa bungi nnyo ali wana ali wana ali wali. Kati olutalo olwo olw'okuggusa tulina kulukwatira wamu. Naye ffe abakulembeze ffe tweyawula. Naye eri mu ground ku ground abantu beegatta dda enkolagana eyoleseddwa ekibiina ekisinga ababaka abangi mu parliament ki National Unity Platform naye yongedde okugumya eggwanga era omubaka wa mawogole ya maselengeta Goleti Namugga agamba nti eneyinza okuba emmanduso ey'okuleeta Uganda empya bwe tubanga bagenda maaso tuteekwa okuba nga tutambulira wamu ne bannaffe bonna ab'ebibiina ebirala era nze ntwala omukisa guno okukubiriza bannaffe aba FDC bannaffe aba UPC tukolere wamu Munnamateeka Richard Lumu, era awadde bannankyukakyuka amagezi okozesa akaseera kano bateme empenda ku ngeri gye bagenda okwongera okusuza NRM ebitundu ebirala mu kulonda okw'omwaka gwa 2026. Ekitugatta ekyo kye tuyina okukozesa okugenda maaso. Biri ebitwawula tubisibengako mu kakutiya tubiteeka awo tutunuulire ebitutwala maaso ffenna wamu. Sesanga bate BBS Telefina, Ageesigika.